This program contains content that may not be suitable for viewers under the age of 18. Viewer discretion is advised. Boda kyamukoze niya boda ya mukuba boda ya mukola naye awonye ekintu yavuddeyo ku kitanda esebo yamma njagala kugenda ja kufuna wano pichi kaliwo wa boda wanaaliwa gwe mukozesa wano waloga yankubidde musango boda begendereza kye bakoze junior naye waliwo abajja right now erina abavuzi abegendereza esomerawo kati teekamu 4 points ngenda ku meetinga sweet she ino yayiseemu ddala najja kale tugende Jalani kumena. Otwalanzi. Kwacho obuze ekyo kibuuzo. Kantwale gwe fani. era ngenda Kakati ngenda. Kantwale. Bana tujja kwatagana. Tuka malo kuyitamu wano. Malo kuba oluseke luno. Kale tugende. Events Talents Limited nebatusako nakongora inedi dance mundamuli kunkuna amana muwala yefuga tamulira Together kwa live Toronto, Canada Kuthate Gordon Mackay Road and also get edition of Emperor Orlando Experience Mainga 17-15 Gatatamude yeka Hadina Jeno Omega D Okiga dollars in Sambu, VIP dollars in Chikome. What to tasende? Emiango sa kumila bilinga jagundwa wanta. Osumula kweza e-transfer ku emprolana@gmail.com. Okole booking izo na kuwa mkaga nyamusambu 530 M0 awonga tuku watebo ewiyo tugenda kuwa kulukoba live band ne True North Reggae Band tosubaba DJ Bakabi DJ Selector Tim Z DJ Mandre DJ Evos n'abalala abangi abantu Scarborough downtown Richmond Hill Mississauga Durham Shepherd Finch GTA Toronto USA Greater Toronto paka Ottawa guno mukora gwamwe saundi gulugulu binono bitegekedwa Orlando Events Talents Limited nasinkanye X1 ninjagala okukaba maziga ngakeruukiridde bulobweru obubi ng'akagulu ekisambi kagulu nakwasa ennaku navuddeyo nasibidde mu ddwaliro konze bannaye Diana ngaaweddewo nati emmogedde erinnya sola simanyi tobyagala kasuku otya nnyo naye yeyali X1 ekya X ate kirina obuzibu kati takyali naye yaliko naye nga namuwona buli nze sobola kubona mukazi akoze bw'atyo nze n'okugaba otongoli wange kugoberawo kwetikka ne nkutwala ewammwe n'eŋŋamba bannaye muziza munoonye kinamulabirira mumbuulire nga ssente nzireete ne bamuwa kujjo byonna bikina bikyafuna omubiri naye aweddewo omuwala yakusigalamu oyo teyasigalamu yadde fitina yaweddewo takyali muntu gwe weetegeze ku bifaananyi we yakoleranga biri ng'ali ku TV emirundi giri omwetegeze n'akafaananyi kati kaalina nze ndowooza alabika bulungi osinga luli gwe n'aligambye nti ate ekiwala kyeyakolanga nakyo oba kyekimuloga wetu kigeze okufa kigimusobona cyane kino kyanyinaze kino kigundi kinagundira kiwala kyeyakolanga nakyo hafi omusawo nedda si musawo ani hafi twala eri waliyo hafi waliyo musawo abo gyebalimba manyi ani nampijja bakolako ko bonna anyirira okufa wamma mwali mukola ku TV emu nga muli bamukwanira mu mwakabako mwenna kati tosiwala nnyo ku bindooza tutandike naye amanya tugajjemu amanya tugajjemu siri munnamawulire ofunako obufunyi interview naye njikuwa naye siri munnamawulire
kati amateeka g'amanya gye mugasalira mugasalire mu eyo nze muntu mwogera nti oyo John Is ordering your stock from China, Turkey and Dubai stressing you so much? Is it taking you months and months for you to get your stock? Just 1, 2, 3 and trade like a boss you are. 1. Talk to Aran Global Logistics on 0740 152 331. 2. Let us know whether it's sourcing or sending money to a supplier that you would want. 3. Enjoy our unmatched customer service. Trade like a boss with Ryan Global Logistics. Find us at Nabugabo Street, BBC Building, room N412. Call us on +256 740 152 331 or +86 180 723 935 15 or +86 132 502 156 85 or visit our website on www.rangloballogistics.biz. Rand Global Air Express Cargo. We move anything, anywhere. Okufumba kutuwa essanyu akaseera akasinga okunyumira buli mufumbi keeko okulonda ebirungo ffe wano ku Fresh Spices tukuleetedde ebirungo byonna bye weetaaga okuwoomesa emmere okuva ku tea masala, pilau masala, chicken, beef masala, mixed spices, cumin, cinnamon, cloves, garlic omuse, paprika, akashenda hot pepper n'ebirungo ebirala bingi. Tusange mu maduuka ne supermarket mu ggwanga lyonna. Tukyalire ku dduuka lyaffe mu Kikuubo ku Discover Plaza ekisenge B0 oba kuba essimu noti 779 noti nnyemu nnya oba noti 75 noti 74 noti 292. Tusuubuza n'okutunda ku retail. Fresh Spices. Meals got tastier. Ate ani agenda okukwata gwe jangu otuule wano wansi ate kati bulijjo batukwata waggulu kati kikyoliko tuula wano kati kyoga nti kati watyo bw'ogenda kati oyo ye mukulu Lwasa obedda tuli wano tutudde tumulinda tajja nesimanyi waggulu awo oba mukalinayo waggulu obeera okola ki naye nga tonga temuli sokisi naye yanguwa banaye ffe twazze dda wano waŋŋambye edda olina gy'olaga ntudde wano nkulinda tavaayo okiraba naye katusoke tuyiseemu abatuteekamu ssente banaffe aba Fresh Spices bagamba tugenda mu Easter. Yes, leero holi Good Friday Yesu bagendako bamukomerera abakatoliki bagendako bamutambuza kkubo lya musaalaba banaye Friday no nanditambuza kkubo lya musaalaba naye nina okukola ku baaba so unfortunately jangu otuule wano tagenda kukwata jangu otuule tukole tuula wano tagenda kukwata gwe sooka olabe kyako yiteeri emabega kati tuulaawo kati awo akwata wano baati teri akukwata wansi so funa banaffe aba Fresh Spices naddala nga tugenda mu East eno obuntu no baabututte buli baabututte tulina live y'abamasannyalaze baatuwaddeyo ku ssente kati be bali mu bukozesa feka tukozese buno ate olowooza twali twabusuula twali tetubusuula abamasannyalaze bazze kubanga balega bataddeko wa gavumenti anti bali mu kuba unveilinga ekitongole Electricity Regulatory Authority eri mu kutwanjulira be baawadde n'engeri gye bagenda ogabiiringamu unit so biri kukasuku live kati saawa eno bye bigenda mu maaso Uganda tebalina kyebasobola ogwo omutima gw'omubi ojja kubaako si mutima mubi njogera mazima gulindako bijja kufa mu myezi egi
Eby'amasanyalaze. Nga tumala ennaku bbiri tulina amasanyalaze. Uganda twalebwa era omusajja yasalawo n'agamba nti tufune abatwala kontrakiti y'okuddukanya amasanyalaze. Yali asingana ne munairwa kuba yalemeddwa. Gavumenti yasazeewo ekyeddize. Anyway, mufune fresh spices East eno. Mufune fresh spices muteeke mu mmere gwe bw'oyingira supermarket buuza koona wali fresh spices tulina ebirungo ebisukka mu 2 byonna nga byaffe so beera ng'ogendawo ate East eno osobola okweyiwamu ettaka singa ogenda kuba naffe aba honest estate developers naddala mu abali ebweru w'eggwanga muwoza ate sima abatubba sene naziwa maama wange n'azirya genda ku honest estate developers ekintu okikwasaganye kale tulina bannaffe abali e China mwagala kuweereza bintu Kampala Easter package byani byonna noonya bannaffe aba Ryan Global Air Express Cargo babijje China ne babireeta e Kampala ku nnyonyi yes si byakuyita wansi kitegeeza nti kati tugenda mu Easter bw'okitumya kati Easter Monday ekirabo mba nkiyina osobola okuga nti Kasuku mbaguliddeyo babe waliyo omwami yangulira obuzindaalo okuva e China buli obwa round naye nga buwaawaala nnyo bwatulema okukozesa nkozesa yabalema obuzindaalo tuwali so njagalayo microphones endala tugenda studio twagala kugikyusa microphones so tufuneyo microphones 5 oba 6 zino eziyimirira obuyimirizi nga esika ne bwoba otunudde eno ne wotuno kwakati zino zisika side emu wano wokka twagala ezeetolola microphone nga 6 tuziteeke mu studio tutandika okubanga temukyawulira Kasuku nga tetuwulira tate semberera omuzindaalo sekintu ompeyo ne kamera Sony 4K njagalayo kamera 2 twagala kati kuzisiba bwe tuti ng'eva buvi waggulu beeti neerengejja nesobola okubeera ng'omuntu tumukwata in real time live and direct so beoba naffe aba Ryan Global Air Express Cargo bw'oba olina ebintu ng'ebyo oyagala obireeta okuva e China tuli mu kukola ku restaurant yaffe tugenda kuba tugiggulawo essaawa yonna nja kuba mbabuulira ebisinga waawo tugenda twala abakozi bajja wano bagende China kukola mu restaurant yaffe Ryan Restaurant simanyi bwe tugenda ogiyita naye nga byebyo okujjawo nga waliwo ekirala China side ki kati ebyo bw'oba bakubiddeko bajja kuba babikunnyonnyola ate era bye banaggulawo obulango bagenda butuwa tubeere nga tubagamba China naye omusajja wange Andrew Kyamagero nkubuuzizaako nnyo abadde mulwadde bamulongoosezza ku Mande naye yasobodde okudda engulu kati bamugambye awo mulemu ennaku 10 my brother Andrew Kyamagero happy Easter nyumirwa obulamu for now Kasuku live tugenda tandika show ne Mr. Rwasa sibe kiri ya just hear it ale ruzungu kade Kasuku tujikole sawa namba ruzungu ruzungu tugenda mza kujere kutoka ntoko ndimbuzi sizali samukazi kati ndi muto gwasa sule ewange akyala abubula bababbi abakyala wale somuyomba inyembuto katonda ya chembuto genda wedi waminge yabaweereza buno bukeeke obutini singa babu mutwale bamusonseka mukamwa bwonna n'abufulumiza mu nnyindo kibwa alina guno omuggo gwa Musa white star premium detergent waliwo wanagambye ebola y'akasajja kasendi kalimba bannange esendi bannange Welcome to yet another edition of Kasuku Live. Olunaku olwaleero tusinzidde wano Bulenga. Wano Bulaga. Ku Lwasa Drive. Nakuwadde? Wona batanga? Nakabugo. Okwambuka ewa Lwasa Road bayita Lwasa Drive. Ye nnyumba esembayo waggulu ku lusozi eno. Ate ndaba repair zigenda mu maaso. Lwasa wakutte kasente. Munnange bano nabo babira. Kiwasalo ne bateesa ne bagamba katukuzimbire mpolampola. Bani bwaba wabi. Abachina baali banjira amazzi waggulu eyo. Kati ne baleeta abakozi baabwe bagezaako okugetaageta bye bageta.
mabigeyo kandobo bitavaamu bwebitava emunja bigo bambimenye. Okay. Mbadde mmanyi ndabire wali bagenze bazibikira ebinyaawo byonna byonna okwambuka eno bageza kukoza obumatiyo bwafiisiza ne bazibikira naye nga tebikola ebyo. naye ng'oli otya? Nandibadde bulungi naye munnaye nina amawulire agewunyisa. Obulamu buno mutambulira simanyi. Nasisinkanye ekisi wange nezigwamu amaanyi. Baba guntoseka naweddemu amaanyi oba kyekyamutuukako simanyi manyi simulabangako. Olunaku lw'osajjo namusisinkanye ku airport ng'akoze aweddewo. Bwebekisibanga omanyi bameka sinze sibala abakazi bangi naye namusisinkanye nezigwamu amaanyi ng'ayeruse nnyo naye nga naatoniye muno ng'akantu kali ke nali neegombako tekukyali yadde. Wali omwegombako ki? Nali mwegomba yalina bambi nga mugimu muno yali mugimu. Alina ekisambi. Alina ekisambi alina byotegedde byonna naye munnange yamazeko amaanyi. Yamazemu amaanyi kati bwe nagenza okusasula akatikiti kano wetusasula muno nga tuva ku airport ate weyapakingidde ddala nenzira nemwetegereza buto nga ndaba oluntu oluli muli olugize lutirenga bannange oyo kati singa ye mukazi wange. Osanga be yandibadde mukazi we teyandibadde bwatyo wandibadde omulabirira. Bannaye engeri gy'alina omulimu gwe nti yeekolera tasobola kuba embeera embi tasobola mutuusaawo kuba alina oba yalwala simanyi byansobodera okunsobera era bwe navuddeyo nasibidde wa dokita nankebera ebintu byonna ngamba naye nga tolina nkyukakyuka bw'oli oli bulungi tolina buzibu nenvaayo naye nga natidde nnyo namwetegereza nga yaggwawo. Omusana guzze tusembereko wano. Ensonga z'ettaka ensangi zino zafuuka nzibu okwewala katemba oyo yenna. Dduka mu Honest Estate Developers ofune ettaka eritaliiko ndooliito. Baguddewo estate zaabwe empya omuli Gayaza Kiwenda Phase 5, Mabombwe Phase 6 ne 7 n'Eggobero Nampunge. Songa ne mu estate zaabwe enkadde poloti esigaddeyo ntono ddala. Hoima Road ng'Nansana Bujuuko, Namusera Bugembe, Namusera Phase 3, Kachiri Mwera, Kachiri Magogo, Ggobero Muguruka Phase 1 and 2, Wakiso Kasengejje ne Kachiri Simba Mannyo. Ku Lwentebe balina Nakawuka 0 Phase 4 ne Sisalutaba Expressway ate Namugongo Sonde ne Namugongo Misindye. Amazzi n'amasannyalaze weegali bw'ogula kyapa ku mmeeza tuzimba n'okutunda amayumba agawedde. Honest Estate Developers tusange ku Martin Road mu Kampala okumpi ne roundabout ya Aga Khan ku Mankeshwa Building. Essimu noti 772 57 28 73 oba noti 7 57 28 73. Semberako wano. Omukazi yenna aweddewo. Bannange natidde nze. Wamulaye nga tokkiriza nti yeye. Ng'ate yayiruka yenna. Eŋŋamba ate oba yayiruka ki? Yali mweru kale naye kati akantu akeeru akatini akaweddeyo. Emmotoka ejja wano. Etofa egenda kutikule byayegende. Ereeta musenyu. Eyo leero egenze walala. Kyokka lwasa. Kati mwayogeddemu ne ex-wo. Twogera biki? Nze siina mpalana naye yetasa kumbuuza ye ndoza yabijjamu oba kisima. Mpalana. Osobola omutugambako erinnya lye. Omumanyi naawe. Abakazi abeeru naye kagala bameka olowooza. Akeeru gwe wamenyikaali bwe njogera nti akeeru. Naye kakoze kaweddewo. Kwate nze ex-wo gwe mmanyi omweru ate alabika bulungi. Omulabo bubi. Yenna alinga byakulya. Oli mulalu gwe. Akoze aweddewo walayi mwetegereze. Okujjawo nga nina mulala gwe mmanyi. Namusanze. Abakazi abeeru bobadde nabo balinga basatu. Enjo
Mulala saagala tumwogereko nnyo wano. Hati yuyu nyini gwendiko. Wabula Lwasa yasamira moni. Yaweddewo tonomulaba. Kale gwe nvuma. Tekisoboka. Nvuma okwasa. Lwasa fitina yegenda kuyisa bubi. Tofaayo. Otesonyiwe mwana oyo. Tofaayo. Ogenda funa obuzibu. Efitina yange kasita yendiisa. Gwereka nkubulire kaweddewo akakatula mu ggulu. Ala Lwasa weekubye konsole zisina nagaseka. Oyo mwana aliko bulungi bwatyo. Yena ndamulabe juice wano yadde ku press conference nga yena amabina gamulye. Obeerawa. Bano unabeera. Ate waberera naye yali alabika bubi. Kati saawe na alabikanga byakulya. Oyo mwana okujjako nga gwoyogerako mulala. Ojja kusasamya tuve ku emboozi eyo. Tudde ku birala. Lwasa. Nze namulabye ne ntya. Lwasa fitina. Nze si fitina. Namulabye ne ntya. Yabadde mu ngeri lulinganga lukooti ate ne ngamba oba luno yambadde lwaki oluyira lwe tunolabira ddala nga akabina tekuli musala naye ng'ali mu lukooti bwati nga nayirutse alinganga akanankani kano buno obuchina buno obutalina musaayi buno obutono buno bweggwamu nga bwali Lwasa fitina. Kati gwe kuyita okufitina naye ng'ajogera amazima teri muntu alaba vidiyo n'agenda kukkaanya naawe. Oyo omwana atiba buti brand new. Ekyo tetusobola kukikkiriza omwana brand new. Juzi yadde ku press conference nga yina atiba buti bw'aba gwoyogerako. Ekitegeeza temumanyi bantu mmwe. Temumanyi bantu. Mpandikira omuntu gw'ongamba tusooke tumuwandiika awo. Tuyinza okuba twogera ku muntu nga tuyinza okuba ng'olina gwoyogerako mulala ndowooza. Twogerako wanjawulo. Kirabika era ndowooza. Tuyinza okuba nga by'oŋŋamba bifu sibitegeera by'oŋŋamba. Tuyinza okuba twogera ku bantu nga betwogerako banjawulo beera nga ddaawe beera nga akola wano tayipingamu. Lwasa nnyoko wabula nnyoko tekisoboka kubaawo lwaki erinnya oliwandiika bw'oti era erinnya baliwandiika bwe bati. Nze nga bwe ndimanyi bwe ndiwandiika kandi kuwandiikire nga bye balina oddiwandiika era erinnya tebaliwandiika bwe batyo eryo erinnya baliwandiika bwe bati baliwandiika bwe bati gw'oliwandiika nga Muganda. Nze ndi Muganda tombuulira ebyo. Kaakati wuliriza omwana yaweddewo. Era wawa abakozi be bambi bamwongere ku ssente. Abaki? Abamukozesa bakama be bamwongere ku ssente. Omwana mutono nnyo. Ekyogenda semba nakyo si kituufu. Si kituufu mbadde nanywina n'ebyoŋŋamba eby'amagezi oŋŋamba mbu ebyo ebyakutiisa walabye. Natidde nnyo nze nasibidde mu ddwaliro leekerawo ebyekisiro ng'osibira mu ddwaliro oti omuntu gwe wakyawa emyaka nga 6 emabega 8 kabaamu nga kekyekwese muganda wange kabaamu nga kakyekwese naye Lwasa omuntu akwagala akweyagala. Nawulidde ennaku bannange saanyodde na mwenge ennaku empitirako ekisoboka saanyodde na mwenge omuntu ayagala Lwasa nga amweyagalidde nze mbabulira. Nze ndowooza oba Mukama nnyambe nze nfe akisidenti kwa bwe nkogatte ne ntuuka kusalya omwana oyo mba sikyagala bantu kundaba. Sikyagala bantu kundaba. Bagenda kuwayiriza olwo obulwadde. Lwasa ate bambi byabaddemu n'obwangu omanyi omuntu nga weetegereza omuntu nga yatamanyi nti omulaba onyumirwa kubanga yeekola byonna byayagala ng'oliwo lyolaba nenketta nadde mu kamotoka ako teri akasubirizaamu teri akamanyi nembeera omwo nenkulengerera akantu bwe gacapiza ne kamala ne kaddeeri ne bamala ne bayitawo ne gundi olwani ne misaaki kidureva kyange tekirina magezi nekigamba misaaki temukwano gutomubuuzizako naye era teyategedde weewuunye oli gwali naye teyategedde nembonkisola nemuga okoze bubi
ayina baalira besagala bandabe isa kinayita gwatti mugenda ku motoka endala yawadde gundi alfadi ne bavaawo ne kadda akaliko kakakukola katika nga banaki kino nze lwasa singa katoyo mukazi wange ho yandetere n'omutima ogutadde mu kuwasa saagala bakazi saagala bakazi bajja tusuula eddalu kati waŋŋambye oŋŋambye waggulu waliyo Munnakenya ate bino abimanyi olulimi alumanyi era ajja kutuuka ekisa ngala kudda waabwe mutwale ku kisaawa alinnye si baasi si nga mukazi wa baasi atuuka akooye sha weegatta naye munaku mmeka omwenda ku 3 okuwommola leka baasi e Kenya onyumiza omukazi oteeka ku alinnya ennyonyi ate embeera bwetaba minnya alinnya na business class najja nga yenagenda muno nawali nga mulaba bebi era bebi kati gwe wabadde ogenze kiba Munnakenya ate Munnakenya yali ejja dda kati ku kisaawe wadde okimyeyo ki siina byeno nayoze kisaawe kyaffe kya Uganda nabadde ndabye ensipinze oba wadde stookinga muwala omutambulirako nabadde nabyengenza okushipinga era nembishipinga nenvayo nenkolakola ebintuntu ebirala we nagwiridde ku mwana maama nyabo nga mulaba yetandaba neŋŋamba kiki kino yafaanana bubi nnyo bubi era abasajja baagala tubasabire bambi teyasigala muwala era nawo nekibambulira singa nali nako nekaba nga kalina ekizibu ekikakozeza kati ayayaye nyinza n'okufa nze wannaaye nasibidde mu ddwaliro nze kuwulidde ne bakyekinga ebiki byonabikebera nti katudde mutwerye nze lwasa tosobola muli nze lwasa nenyambula esaati yange n'empale yange ayayayaya ondagayo omulalu ondagayo omulalu ku street n'oli oyo endi oyo nimanya nafunyemu omulalu naye siyinza kalya bannaye temwerabira okudownloadinga right now app kayeruukirira omanyi luli yali mweru ngaomulaba mukyala mweru naye kati omanyi bwe kafaanana ebintu lwasa byayogera si bituufu bane si bituufu bitya eginowa lwasa ali mumwine ennugu yammwe muntu ayogera ku muntu nze mwogeddeko olwaleero olwokuba namulabye nenfa neŋŋamba mukama tozidda munsinkanya lunaku lulala toddamu kuleeta lunaku lulala lubinga luno kusinkana muntu ng'ono kati oyo muva liwinga mu bulamu bwange muntu w'amaanyi mu bulamu bwange oyo muwala kuba nali mbaddeko naye omuva liwinga naye atafaanana bubi ontama oli bannange n'akabiina tekukyali gwolako ko walabye muntu mulala olako ko muntu gwangamba si yoyo oli mulalu yabadde ayambadde kijaketi nga mulimu munda sikati na bulawuzi bambi nga byonna biri bulala byonna biri kuli ku muntu nga biri kabebi kange omanyi n'obwana obuwala obuto n'abalenzi nga buli oba ku kaani nno bankayite kaani ku bwana bwange buwonkawana bali mu saizi yemu kati oli ku Munnakenya ya Abannakenya bawooma oli ate oli alinga Munyarwanda naye nga Munnakenya babeera baasika munawe oli obuzibu obwo naye ebirala birungi nnyo Abannakenya tebasika nigo kisajja gusaba mpemuli kisajja guno mpemulira wano ebisajja byakola bitya bimala gasamye ebigambo nebye wasaana okukakamwa tunyumya byaffe kati kale yagenda mu nsiko teyalinnyayo teyalinnya yatiriisa tamanyi Munyarwanda wala ndi mweru yenna yenna agira tamanyi na Munyarwanda
Mukikuyu. Mukikuyu. Abakikuyu batiriisa. Abakikuyu tebatiriisa wono wali yakola kika kino ze bamutondera Lwasa. Ola Lwasa tonja Samira. Bamutondera nze. Wallahi bamutondera nze ndowooza. Ate singa kinani muyise naye anajjolooza. Mwite wewe nani? Obangezeeko. Bangage. Osanga anajja. Yani erinnya. Hello mami. Mami. Ya parasikia. Tawulira. Amangu ago ye mami. Kati ani gwe mampita oli agwa wenda gwe mampita mami. Yasenyuka naka skeleton k'omwana. Twabazeeyo eyo muganda wange tudde no. Twamazeeyo naye mpuliranga kinnumiriza wano ku mutima. Kinnumiriza. Kinnumiriza. Nagambye. Lwasa akwagaza okuva ku laavu. Nagambye no skeleton bwaye bwavu bwale skeleton muyize akasende kamukasukire ebinsobera nanonyeze ekyokukola nekimbula gwe soko lindeko kati oli ku muna Kenya kati mwogera lulimi kimwekwana mutya twogera oluzungu ntogera olunyankani Oluswahili lutegera bulungi kati nze ate obuuza ezo Oluswahili bannange kozi wali maje omusajja oyinza butamanya Luswahili kati mu Luswahili ogamba otyo omuntu nti nkwagala minakupenda sana tulina obugambo gwo bwetuteekamu awo gwe toyinza busobola ate bwoba oli muyiga wa lulimi obuusabbalaza omuntu n'agwa ekigo mu Luswahili gye buli buyitirivu kale bwe oyagala omusaba nti nkolaako ogamba otya weetoolera tosaba biki nze nti ensaba yammwe si yeyange abasajja abalala oba muli balala lusimanyi nze sayini zenkola gwe omukazi kwotegeera nti onayagala ki zisobola kwatula ekigambo nti mpa togamba nk'omukazi nti mpa mugambe biki ebyo kati olwokola otya sayini abazimanyi zitya bwakola bwati kino kyaba ayagala era omukazi enyo nti bambirindako sinna n'abalindako nga nze sayini zange bazizikola mi nafanya sign peke yake nategeera nti ono ataanyi omusajja mukambwe Lwasa baiti nkwagala nnyo emmotoka yaddenye okuvuga nsonyiwanza nti nzira mu mboozi wenkwata ku mutwe njiddamu buli kaseera bwe namaze okulaba omwana oli nga ngenda mu ddwaliro emmotoka yaddenye okuvuga yadnemye ansiiza mu ddwaliro katuddeyo ku Munakenya kati Easter ogenda girena Munakenya Munakenya ataddayo simanyi gwe nalira ne Easter wali tugambye ogenda Canada anti oluvannyuma lw'olumbe n'olumbe njala bategeeza bannaaye ngenda kuza omwezi guno gwe nyininyini nga 26 nina olumbe tusulamu nga 25 olumbe lwa mukulu wange tubalaga omusika nga 26 Masaka kati ate nina embaga naye embaga enkwatako nnyo nesimanyi mwannyinaze naye agenda kufumbirwa ku omwezi ogujja tojja bbaawo simanyi nakumanya nalowooza nti oba ŋŋende mmale wiiki 2 nzire nja biraba bwe mbikola nyinza okugenda n'enzira nemmala embaga ate n'enzirayo ogenda nebola nadde nkubira nadde manyi nti kati leero oba enkya osimbula ogenda era omwana mulabe wano ne mubuuza tewagenze ku ssomero nenjagala omubuuza mugenda ddi e Canada naye neŋaawayi teyalimu mu mboozi naye abaana bagenda abaana bakimanyi nti bagenda balaba awo bakimanyi bagenda kufuna mikwano mipya mikalaba yajja wano bagenda girekawo tudde eri mu baana b'abantu wano tewali baana b'abantu miguyaguya gyegiri wano bagenda kufuna baana b'abantu nga babeere mu life eyo beeyagale nze nkomewo wano so
Lwasa abantu abadde bambuuza agenda ddi atutegeezezza nti akyalina olumbe olw'okwabya n'embaga ya muganda we simanyi bakobe bamutunuulira ate oyala baŋŋamba eki abako abako oyala baŋŋamba eki mbuulira Lwasa ebintu ebimu byokola baaba batali mugumu tatwala muganda wo amuleke olabo baanadibirawo baga yali abulwa kyakulya nti anoonya abamuliisa oli akola na ministry kyala w'amaanyi kale bikoko bagenda gye waggwe taata bamwankoko muko mba muko nze taata w'omwana muganda wange naye ateze kitaawe go wasikira taataamu Lwasa go wasikira taataamu yesebo ndi w'amaanyi sebo olwakundabira wano ng'oddano n'ozannyisa kino ekisakimanyira kino kinvuma ebintu bingi nnyo naye nze nensirika namuva akasuku simuvuba era juzi nali Dubai nafuna abantu bamirundi ngera babuuza kasuku niŋŋamba nimbabuuza kasuku mumanyira wa naye bakumanyi naawe bakumanyi story nga babiina mu ssimu nzisiina neki nebo babiina obaye Lwasa ekinsanyusizza gwe wasikira taata kati gosiriwalaki ne Lwasa ate va kusikira kitange namusikira naye ng'ate alina gwe yasikira ndi muntu munene nnyo mu kika ekika tekituula nga toliwo nze mukulu wa kika bwe ntowawo odamangi tooyi naye y'ogitowa njitoyere ki ku miguya gy'e Kampala nvaako kati bino ebintu byeweekolaakola wakyusiza omukazi ono waviiriddeyo tebakubirako nti male mukulu w'ekika kino ate jjajjange gwe nasikira yalina abakazi 9 kati bo bakwewunya bwewunya tonnatambula sina kye naakoze mu nju emu omanyi yali minisita wa kabaka bati kabaka balinga bano beyasindikanga mu zi disitulikiti nagadi gwe nkusindisa egindi gwe nkusindisa egindi yamusindika gindi yamuwa kigezi eyo n'afunayo bamaama obanga bameka naye nga amaka ge gaali Masaka Mirambi kiramba kyonna kyali kiki Lwasa leero mpadde enseko mbadde ndudde oseka so nga twolekera Easter Lwasa bw'ati bw'ayibiridde naye yatusuubiza nti Easter emusanga Canada tetumanyi naye atugambye si wakugenda bazibu nnyo bano nabo ne bayingizawo biri bitasobozesa kugenda baagala nsiwuka empisa naye sisobola banaba nga bateekawo okuwasa atabaga nti olumbe tuwaabye kati baagala nsiwuka empisa naye sisobola ogenda bba mugumu kati eri sayidi zeeriyo watereezaayo Canada ntereezaayo biki nja kusaba mu woteeri antwasemba obwano nga bagambye kasuku yakwonoona mubeeraawo musiriwala saagala kulongoosaayo oba kasuku bubi ewange tonyumiza nkutwalira baana bo batobaagala ng'obandekera getudda wano babuliddwa zisoma seeguye nnyo nze era nsubiri Canada terinajja kunyaniriza yenna saagala baaga zakinze nyinza n'okugenda nabo mu loogi n'abasanga mu loogi mwaba abanona abaana abatwali niwa muzannyo nze tebakweyalira ne bakwebika era gwe nkunnyonnyola oba oyina munayiyeeryawo oba oyina munauganda beera n'emirembe totiisibwatiisibwa ekyo kyongerangako teri ajja kukutiisa n'ogu nze oliwaddeme n'okungobera mugundi sibeera kumanya siina gwe neeguyanze era saagala neeguya yenna Lwasa bambi nkusanyukiddeko munnakenya kirungi kati naye ate si mutongo wogwe si muto mukazi mukulu munange ayingira ana gennyini gayina naye we mba ndi wa 5 nempasa owaana mba mpasiza mukulu naye ekikwagaza omukazi omukulu owaana kiba ki
Wandifunye akaana myaka nga 22 bujja kunnobako obukyabuke ono baana alaba ku bintu ebimu bezisa omukazi omukulu simanyi naye kasita ogambye olyamu bw'olyaddeyo weto byogere watya nga ayina ebyolugamba tabyategeera nvaako ogambye tategeera luganda talutegeera ne munnange byembi abakazi bambega oyinza olowooza munna Kenya kumbe mwana wawe igwe nasanga Kenya nemba naye Kenya wabeerako naye Kenya ndudde nno nga mwagala naye nga tetuyekyalira kutajja Uganda njuzi nagana omutima nga gunnuma muga kale kankuwa tikiti y'ennyonyo gye nengenda alira engula tikiti nenyemusindikira agawe bali nnyo najja wano kati agenda na mu wiiki kyenkana kati osombera ddala kuva Kenya ebyo gwobimanyi nti nti Lwasa gwe oli champiyoni waffe omanyi okunsiibula Lwasa olina layini Abaganda Abasoga Abasoga toliiyo Abasoga siriiyo tonnalya ku Musoga nabulyako nannema munnange waaki wamule bino byambimaze tabiriiko akubala oluyi nga wejegeza gwe tomufunanga n'osiriwala Abasoga obazanyisa era eggwanga mweyagale abaami n'abakyala mweyagale bano Abaganda tebaleetayo sagaliko ojja kuswalirayo ebisoga ate Abagisu bonna tebatuuka Basoga wali ofunyeeko ku Mugisu eyo natabalayo dda tomanyi nali mu magye natabalayo ati wetugamba wali mu magye walina ensonyi nga si byoliko watuyimba ate ensonyi zigaana kukwana omusajja alina ensonyi takwana mukazi namuwasa ku kizimbe kwokola kati ekitegeeza kati Omuganda Omusoga Omugisu Omuteeso wali omuliddeko ennyo n'amaanyi gamba n'Omukyoli n'Omulango oliko ki n'Omukyoli abakyoli omanyi bwe banyuma nkirongoose ntya mu lulimi aki ekyo bwe banyuma byonna bizibu naye tebabeera bakambwe bw'omwagala taba mukambwe naye era tomuleetako sagaliko okwekuba eŋŋuumi muzeekuba ate ozaali ku ebyo by'Omuganda ebyokuzinga emikono n'okuba mwana waani mwekuba bw'ogezaako mwambala naye akwambala era gwe mu Bakyoli kyosobola okunoonya onoonyanga gw'osobola namusobola nemwewasa naye gomala agagwiragwira nza okusanga ekikazi ekikyoli nga kirina amaanyi kikwata bulago gwogamba kiggwe kikupika ekikoone nga nkwongere ontiisizza ntiddemu kati ogambye ogenda meetinga president gye mbadde ndaga naye ndaba obudde bulise emitima naagenda beera esaami ku saa 7:30 awo batuuka 7:30 babeera bajja tutandika sanga 8 then ayogere ku ssaawa nga 10 olowooza oba ojja musanga bali emikolo gikwajja naye sikyagenze kati obadde ogenze kuba luseke mbadde genze mujjukiza munnaye wampa nebitatuukako wabula bannaye ebyo tebiriggwa omusajja yangaye mbwe ekizimbe kyo yakirayo ebbanka yakiteekako ebipapula wabirabye waliwo eyabaddeyo yeyaŋŋambye n'ebiwandiiko n'ebisiiriiza nja kuyitayo kolomu kiyitayo okikwata abantu balage ekizimbe nga okikwata okimuwa ategeere kyeyankola nkiwaani pulezidenti ategeere kati kijjana okubuuza Lwasa olya emmere ku mikolo egimu ovudde ku kyokumbuuza anti waliwo omuwala eyagambye mbu ye talya mmere ya mikolo abeera tategeera muntu kikuliisa mmere ya mikolo ate nze sente z'emmere mbala zo naye kankugereze nze bwe nfiirwa ne ŋŋenda okuziika ndyayo emmere
emmere y'emikolo ekuwoomera. Emmere y'emikolo empoomerwa. Akweri abava watukolera obutogo naye nabo mmala galya naye nga emmere nga yakufiirwa. Emmere y'olumbe. Y'olumbe oluma okuziika wali nga ndya. Sanaaba ekigogo bulungi nnyo manyi amazzi ge tunaaba tuva okuziika tunaaba kigogo tusasambula tukinaaba n'ovaayo ate n'onaaba aga bulijjo n'olya. Kati kino ekigogo onaaba kyaki? Omufaleme kugoberera. Siri wa buwangwa sijja kunnyonnyola ebyo. Naye ng'enkuba yezze. Enkuba yezza nti tumalirize olwo. Tumalirizeeyo. So gwe emmere y'emikolo ogiriira ddala. Nnyo n'amaanyi. Kati abagamba nti tetwandiridde emmere ya mikolo bagamba ki? Kweraga bwerazi. Bwepankapanka. Kale kiggana okulya emmere y'omukolo ki? kusimba layini omwana yaga yetayimirira mu layini mpozi nga bakulaba go wenna lwasanga oli mu layini sitala kusimba bwagabuga muzee bimere tukuteredde wali ngenda ndya mwe tuli bakulu mu Buganda wasikira taatawo nosikira ne jjajjaawo obera w'amaanyi siri w'amaanyi nze w'amaanyi nze mukulu w'olujja ne kali go mukulu w'olujja nga salayo bakabwe obuyozayoza kabaka emyaka 7 bwengula t-shirt oyagala muyambe wagula kabaka birthday run nagulira bendina mu motoka nange negulira nga tewajja nga sawa naddukira wano twava wansi tudduka ggulu tudda ggulu tuli ne mala ng'omujjudde mbalaba mulinganga munyeera neŋŋamba bano batalwaze kabaka tujja kuba tumaze naye abantu kabaka bamulaga laavu naye naye yagibalaga abagala kabaka naye atwagala naliyo misinde nenjiddukira ddala towula bukiduulanga ekyo tukuba waliyo namanya nti kati bakasukubi bali eno ashogamba simula bukiduula kiduula ekyo njagala nnyo amasanyu osindike yaani gwe nkwewuunya onewuunyako ki nkwewuunya naye tuba tukolera bantu nga tubaweereza mba mpiseewo nnyo kate eriye yatuukira naŋŋamba toli Muganda kituufu ani yagamba waali munnange twali tunyumyemu ozi atolawoyo oyo kasuku tomulaba era ewaabwe bwe batyo ne mugamba ewaabwe wa ng'okyesibyeko nnyo naga toli Muganda siri Muganda oli muki batandika ebyo ebiboozi nti ndi mukiga ate bakuyita butoolo bajja kgenda banga babuli wamu neki biva kuki fitina kubanga oyogera bulungi Oluganda fitina naye ndi Muganda ate manyi n'Aganda balimu Abaganda ggere gwe kati jjajjaawo yali Muganda ne taatawe kitegeeza kati mwe Baganda wawu Baganda wawu be Baganda ddala ddala waliyo bano abalala abajja obuzzi nze nange ndi mu Baganda abajja obuzzi ffe tuli wawu kati kitegeeza kabaka mwe musooka wali ffe ne tubava emabega naawe era oyitibwa Muganda naye abo aboogera baleke boogere buli muntu wadde omanyi kati engeri gye tuli abaakabi buli muntu ayagala mbeere wa tribe ye ndi kumpi kufuna yagamba nti ndi mukyoli kale kati bannaye batubuuzaako betubuuzaako tubalamusizza nnyo mwebale kutulaba n'olulala baagalize Easter ennungi mbagaliza Easter ennungi nange mumpe ku Easter lwasi olina ssente tewali asobola kukuwa wadde ekikumi kye lekeraawo ebyo ebintu byeweekolaakola teri muntu ajja kale mumpe ku mukwano pozi gamba nti ofune waliyo eyo omuwala eyali ansaba ennamba muwe lwakuba yali asibye zino enviiri zino ze batunga obutuuzi bimugjamu ebyo byonna byonna mukola zinjagaliza abategeera naye lwasi osobola abakazi okipaji ekyo ffe gye tucomplaining nti omukazi asibye enviiri setangamwesonyeza ng'ogamba kimu nti jangu n'obimuggyako n'omuteekako saluuni kukyakazeemu ne fulaga eno mukyakazaamu naye buviija tusibe bwebuti nentuuka neŋŋamba mubijjeeko muteeke eziri ku mulembe nemba muteekako eziri ku mulembe lwasa gwe osobola abakazi ffe twerondalonda
era ekigendo tulemesa abavubuka abakazi kweronda bwe tunaava mu kweronda tugenda sanyuka nga lwasa. So right now omusajja atukwatidde bendera ali Kenya agambye talabangako kutiiriisa gwe yalabye kuva ku Munnakenya. Ate nkulimbe muka muka oli baleka bamuteekamu zitaapu eza nsi yonna yonna. Mubeere bulungi mweraba lwasa oli mufu ire kati lwakuba tutuseeko bulumu yange kati nina ebitanda ebi mulina kye musulako ekitukolerako biri kati bwe mumala kiri nga kati omufaliso mufolomya kiri waliwo akantu ketwagulako ku mufaliso katusembayo waggulu ketwalako kekabonaabona n'omusana gw'ennaku zino kati omusana tegunnayaka bulungi ne bwe gujja oguli ogwa mukaza nankani nga tukateekayo. Lwasa simanyi waki nkumanyi nange simanyi lwaki nkumanyi naye kakati akafaliso kali kabonyeewo era ngenda kugula kalala bwe tuyitako mugundi eyo naggula akalala kali kakaddiye mu nnaku ntono wiiki emu. Omwana kakutudde ne kaba mazzi oba musula ate oba bw'aba ali mu kikolwa n'omusolo tegujja aga Katonda gw'oli fala tolina ky'omanyi. Sakweyagadde ate ebyo byenkwagaliza onyumirwe obulamu ate ngenda kutabukira ddala kenalabye omwana olinga aweddewo naye byaddala omwana yaweddewo omwana aweddewo gwe genda omwetegereza kale omwana oyo omuwalanye kyonna kye yakumma kikulu n'amagezi singa mukwano gwange ate nga lwaki oyo omwana yafuna sente ze omanyi ennyumba zali mu kuzimba ekigo wulira nno kambalekeze sinago oli wazimba ennyumba gamba olwali bulungi era mumusiruwaza n'abaana abawala twasaka ayina kalina mwagali galina ekulayamba eki bino ebyamayumba temuli tukola bukozi bibeerawo nekibeerawo naye nga tulina sente eziba zijja essaawa yonna kale ffe tugenze kale bambi tunaakuddira kyeyamaanyi. The views expressed on Kasuku Live do not reflect those of the host, producers, or management. They are solely of individuals providing them and do not represent or reflect the official policy or position of this YouTube channel. Sizalisa mukazi kati ndi muto gwasasula ewange akyala abulura bababbi abakyala werezo omuyomba enyembuto katonda yekyembuto genda wegiwaminge yabaweereza buno bukeeke obutini singa baaba omutwale bamusonseka mu kamwa bwonna n'abufulumiza mu nnyindo kibwa alina guno omuggo gwa musa wayitista bibiya mu detergent waliwo wanagambye ebola y'akasajja kasendi kalimba bannange esendi bannange